zaawanga zikona nye za kalasa mayanzi. Dr. Kizza Besigye afulumya amakaage okugenda ku kitebe ky’ekibiina ki FDC Najjanankumbi okwetaba mu kusaba kw’aboludda oluvuganya okwabuli lwakubiri. Wabula ono era afulumye n’ekibuuzo kimu ku mumwa obanga ddala poliisi enaatuukiriza kye yeeyama eky’okumuleka yeetaayi. Naffe okwagala okumanya gye binaggwa era tumugoberedde. Nga yakatuuka mu kkubo mwasanjala erituuka e Kampala, yeegattiddwako abagoba ba boda boda abatonotono. Afunye essuubi bw'ayise ku misanvu gya poliisi egiri ewampeewo nga mpaawa muwuunye. Bakira buli katundu mwatuuka ng'abamugoberera beeyongera. Waneeka leerwe, poliisi asanze kkubo eriyiyemu basajja baayo, kyokka Besigye bamukkiriza okweyongerayo wabula abawagizi be bo ne baziyizibwa. Abakazi b'omu butale bamutonedde ebimu ku bye batunda ate abateeyinza bintu bikalu, ensimbi bazimufukumulidde okwagala okuzimala mu nsawo. Abatalina kye batonye bakira bwe bakozesa essaati zaabwe okuyonja mmotoka mw'abadde atambulira. Watuukidde emulago ng'abawagizi beeyongedde. Basuddemu akayimba akamusuuta ng'eno bwe beenyenyeza ku gali b'enjoli. Abawagizi abalala bazze n'amataali n'ebivuga ebirala. Ebyo nga bigenda mu maaso ku nkulungo y'emulago, poliisi ebadde eyongera kuyiwa basajja baayo era we batuukiddewo ng'abakulu boogera lulimi lulala era abamu ku bawagizi balulozezzaako. Bano balagidde Besigye okukozesa oluguudo lwa Yusufu Lule okusobola okugwa ku luguudo oludda Entebe wabula n'agaana. Ku ssaawa eno Dr. Besigye akyali mu kifo kino, poliisi emulemesezza okubeera ng'akozesa oluguudo luno okweyongerayo okuva wano eno ku roundabout y'okubiri emulago. Poliisi egamba nti abeeka ekkubo eddala ly'akozesa okubeera nga agenda e Najjanankumbi gy'alaga. Tulaba wano eno n'emmotoka ye abasirikale bagitaddeko ebijingi okulaba nga teyina gy'edda. Agende mu kkubo kye, tulina okusabira leero lwakubiri mu linnya lya Yesu. Enjogera ya mpulukutu za musota zigenda na migo, abapoliisi eringe yabanogaana obulungi kubanga ono olweremi bangu y'okuleeta ekimotoka ekyakazibwako erya mamba ne basibako eya Besigye n'olujegere. Okwawukanako ne bulijjo, poliisi buli kyekola ebadde ezibira bannamawulire okukikwata ng'ewanika ebijingi ku kamera zaabwe wamu n'okubasindiikiriza. Motoka ewaluliddwa nga nnyini omwali okutuuka ku poliisi ya Kira Road. Emboge tebugumye, Besigye n'aggyibwayo n'assibwa ku mmotoka eyakazibwako ery'abakuntumye n'atwalibwa mpaka ku poliisi y'e Naggalama. Eno tusanze nayo poliisi ejjuzaawo emisanvu era nga tetuganyiziddwa okusukka wayingirirwa. Bale tebannaba kuba clearing oba okubawa olukusa okutambuza procession, kati bo ne basalawo okukozesa oba okutambuza ne procession. Ebyo obubeera omenya mateeka. We tujjidde ku mpewo nga tekinnategeerekeka obanga ddala Besigye aziddwayo ewuwe obanga akyali ku poliisi eno. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.